asanyukidde nnyo okubaawo njagala benna ali ku TV abeerwedde okuwoomya kuba tugenda kutamuwoomya. Tukuyozayoza okuba ssebo oli mu ggaali mpya tolinze n'eri gye bagenda kuwangoola yidde. Alla we yantadde omuntu waakoma waakwata. Kyolina okumanya mu nsi ffe tuli bwana bwambaata okkirizibwa okweyozaayoza. Nina nne ebipya bingi nina n'akayimba akapya etuli mu kushuuti nga bakayita muwoomya. Nina ne suuti empya nina ebipya bingi. Jasi neyozaayozezza nagenze okubalabalamu nga ndabika nyingira emyaka ekkumi nga nyingidde ebidongo bino. Eŋŋamba nyinza okuba kalicuation eyo kanzeze kagiyina neneyozaayoza tuli mu zaakayo akalulu twagenda ne tukasuula olunaku etwalina okukasuula ne bakakyusa kati lwe tulinzelinzeko nga tulaba tekajja tugenda kulayira byonna maanyi ga Mukama maanyi gabafaani bange abanjagala jana yange mbagala nnyo era abafaani ndowoozo balaba babadde ndowooza buli omu ayinayo zaakayo amutawonye naye nga tejamumukoonerako byonna mubakooneddeko era olaba embeera eri ku gulawundi kati gulawundi yakkakkanye ne zaakayo kimanyi gyali yakkakkanye era n'amala jjayo omutwe kati aswadde okunyega ekigambo ali eyo ali munne ebyo babimpe n'ebyo babimpe. Egali y'omukulembeze ndowooza mugirabye nno bete yemoroka gita masidisi n'omukulembeze baba asabula banne ngira ogimanyi jagenda okuzaako jazaako kati it's that is a Benz na ina Benz it's a Benz by the way Benz is one of the ndowooza y'motoka gye nsinga okwagalanza sibya Range Rover bijja kujama ninachaliwa nga mugita baluku tadeo saja ina kagundi kachapa chenamo Benz is a good car yanga michiroto che Benz. Ne abasinga bagala Range Rover na ifu bagala Benz. Benz, baruku yangamba yagala ajijemu chapatize. Agule Benz. Kumukugu mudala gwe. Chisoboka. Chisoboka if you believe, if you believe neto lyo mudala. Soko kolebya. Anso seveza batashi, anesha shita gwe tumbo.